jali banna yakubyo tatira kubeeramu atabeera mu Uganda tatira kubeera mu ggwanga ne kati yagudde obuweereza ate nakyensinga okwagala buli waba akomawo bakamera babeerawo ndowooza bamanya ndowooza linganga parliament oba ne airport erina gundi yaabwe communication department egamba nti akomawo ebategeeza nti ku nnyonyi gundi ajja babeerawo era yabaddewo awo omwana n'amuwaana okulabika obulungi era adde ali ku airport yabadde ali ku airport. Oh my goodness. Omwana n'amugamba ng'olabika bulungi n'agamba ase bwentyo zinefaako nnyo engeri gye nnyonyi okunyira kuba mu nnyonyi brands ezabbeeyi azijeyo obuzibwali ovudde ku mwana kwagala kussa kamera ago kuki anani brand simanyi sokumpe kupasa Manjeri bulungi ekyo is part of my life and no tonkwata nzenna tokikola ekyo kubanga tojja kuba logye mu story Paasita Manjeri olabika bulungi mwaka ku mwaka olina ba designer we designinga njagala nnyo okulabika obulungi ekyo is part of my life and no tonkwata nzenna tokikola ekyo kubanga tojja kuba logye mu story endala mbamanyi mmwe tonkwata nzenna naye nga Mukama yampa ekisa gwe bali kusiima yes ndabika bulungi nange nkyekakasa ninyanye ennyonyi so mbyenoonyeza yes nkozesa makeup gwe bayita mark buli kyenina kyonna bakiyita mark as far as makeup ne perfume Mark perfumes Mark makeup powder basose kumpa Mark FC yopasa afa omulungi Paasita Manjeri omwana ali agala mukwata wansi n'agamba kati wansi oba kyadde akugira simanyi ndowooza omwana ojjukira kati bw'oba onaakwata omuntu ebyayambadde ebirina bijja ku bugere paka bw'oyambuka kati ate abamawulire abamanyi naye Paasita Manjeri bali kwerabirira bulungi kuba Manjeri si wakati waddamuko Paasita Manjeri bamuteekanga ku impact ng'abuulira enjiri ng'abane taayite mu muzindaalo kubuno lipstick wona ba mark powder mark foundation akasige ka mark agaaniddeko ku main agaaniddeko ani anaavaako agaaniddeko talinga besemba buli abagambi bo tebalina chorus ku main tebalina kibakolako akati naye ye agaaniddeko naye bale kwerabirira kirungi ekyo omwami yakyaliyo tiyanoba bayawukana kati alindirira Yesu ndowooza kuba Bayibuli mwe bamwawukanye ate okola eki alindirira Yesu kale ebyo nno byebyo bannaye Kapiripiti ali mu America the other boy the rapper